Kulamusizaako gwe wenna afisa akadde n'otulabanga nate era tukomyewo ku nsonga ze zimu ez'okulaba nga tumenyaamenya ensonga z'ebyobufuzi ziba zikoze amawulire mu wiiki. Tukwebaza okufisanga akadde n'otulaba era n'okugobereranga bye tukola. Tukusuubiza nti tujja kwongerangamu ebinnono gwo bulijjo okusobola okutuuka ku mutindo gwo gwennyini gw'oyagala. Amannya agange nze mutaawe Dani Bosco, omwanjuzi wa puroguramu eno, era nga nateera mpise ne muganda wange Cosmas Ejirinya wendi. Olwaleero twagala otunuulira ensonga wakati wa Rwanda ne Uganda nga zikwatagana ku nsalo ezaddala. Kinajjukira nti ennaku z'omwezi nga 28 omwezi oguwedde, ensalo za Uganda ey'e Katuna ne Kyanika zeesangibwa nga zaggalwa, era okuviira ddala olwo ebyamaguzi naddala emmotoka ezeetisse ebyamaguzi zaagaanibwa okuddamu okuyingira e Rwanda. Abantu bangi bafiiriziddwa naddala abasuubuzi. Tuzze okukuba tooki mu nsonga eyo olwaleero. Etegeeza ki eri omukago gwa East African Community? Ekyokubiri, ekosezza ani? Ekyokusatu, kiki kirina okukolebwa era ensonga eva ku ki? Ensonga erina kukwatibwa etya? Mpise ne muganda wange ono agenda tuyisa mitendera egyo gyonna gyonna. Kakati mukulu Segirinya, ndagala obuulira atulaba obukuubagano wakati wa Rwanda ne Uganda buva ku ki? Webale nnyo omuganange Dani, nziramu nange okwanirizawo n'atulaba n'okwebaza okutuwa obudde. Ekyamazima obukwabagano wakati lw'eggwanga erya Rwanda ne Uganda bulabika nga buwanvu okusinga omuntu wa bulijjo bw'amanyi oba okusinga bwe twandibadde tusuubira. Ate nga guno si gwe mulundi ogusoose okubeera nga amawanga gombi gakuubagana. Gye buvuddeko, omukulembeze wa Rwanda Paul Kagame yavaayo n'ategeeza nti eggwanga bwe liba nga liwulira nti lirina obukuumi obumala teririna kubeera nga litaataaganyizibwa mu by'obukuumi bwalyo. Eggwanga Uganda. N'agamba nti ekyo kirungi nnyo. Naye n'eggwanga eryo teririna kugenda mu maaso nakubanga litaataaganya ebyokwerinda by'amawanga amalala. Kyeyali ategeeza, yali addamu President Museveni. President Museveni yavaayo nga ne yeewaana n'agamba nti Uganda egenda kukola, erina emirembe era egenda kukola ku muntu yenna avaayo kola ki okuzanyira mirembe gino. Kakati Paul Kagame bwe yali ng'alinga addamu President Museveni yavaayo n'akola statement eyo. Bw'osoma omukutu ogwa BBC gujja kukuleetera amaloboozi agaba abakulembeze abo babiri abulungi nnyo. Ojja soma story ya mwana mulaba muyita Claire Byaruhanga, ojja gisoma bw'ogisoma amaloboozi ago bagaleeta. Kakati President wa Rwanda bw'avaayo n'ayogera ebigambo ng'ebyo, bano tubamanyi nti babadde ba mikwano babiri abeeyambako nga bakola ki, nga bajja mu buyinza. Gavumenti yawo yambako Paul Kagame okugenda mu buyinza, ne Paul Kagame yali part of National Resistance Army. Olutalo lwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. So bano tebeera byejjo. N'olwekyo obukuubagano buno obuliwo okusookera ddala nga Paul Kagame mu statement ye bw'oba osobola ogyanalyzinga bweraga nti buva ku kubeera nti waliwo suspicions oba waliwo okuteebereza nti Uganda erabika nga eri mabega w'okutabangula eddembe oba emirembe mu ggwanga erya Rwanda. Statement ya Paul Kagame bwetyo bwe yali esoma. Kakati Minister wa Foreign Affairs mu ggwanga erya Rwanda yavaayo n'ategeeza nti Abanyarwanda bandibadde beegendereza nga bagenda mu ggwanga erya Uganda. N'agamba nti buli anaagenda mu ggwanga eryo tebasobola
kumuwa salira oba tebasobola muwa kumugarantinga kiwanise garanti tebasobola mugarantinga a security oba bukuumi ngaze mu ggwanga lya Uganda. Abanyarwanda nti tebandi bandi bajja mu Uganda kubanga government ya Rwanda tesobola bagarantinga nti bagenda kubeera safe, tesobola kubawa bweya mobo nti bagenda kubeera mu mirembe nga bazze mu ggwanga lya Uganda. Okitegedde n'avayo nategeeza era bw'osoma omukutu ogwa BBC ojja kula omukulu gwe bayita Sezibeera yavayo nategeeza nti tetusobola kukola ki tetusobola kukakasa nti ogenda kubeera mu mirembe ng'ogeze mu ggwanga lya Uganda. Omukutu nkugambye ogwa BBC neera ne bw'onasoma omukutu wano mu Uganda ogwa Observer gujja kulaga nti government ya Rwanda evaayo nenenya government ya Uganda okubeera emabega w'abayeekera abagala okujjako ekibiina ekya Rwanda Patriotic Front ekya Kagame ekiri mu biyinza. Waliwo ekibiina ekyabayeekera ekimanyiddwa nga Rwanda National Congress ekikulemberwa omukulu Kayumba Nyamwasa. Kyebagamba nti ekibiina ekyo kitandikira oba emiranira gyakyo giri mu ggwanga lya Uganda era nga ebintu byonna bye bakola biwagirwa ki eggwanga lya Uganda. Kakati awo Rwanda actually President Paul Kagame yavayo n'ategeeza n'agamba nti waliwo ebintu bye mbadde ndaba naye nga nkola ki nga nsirika. Bw'ogenda ku YouTube ojja sobola okusangako ka video kano okitegeera nga kaliko omutwe ogamba nti Kagame highlights about Uganda Rwanda with facts. Ojja kulaba gundi eyo ojja kulaba akatambi ako nava nategeeza nti waliwo ebintu bye mbadde ndaba nga nsirisa okumala ki okumala ebbanga. Ekyo kitegeeza nti Rwanda teyakedde ku makya neggalawo ensalo ya Katuna neki obukubagano bututte kabanga. Kitegeeza nti obukubagano bututte kabanga ate nga tukimanyiiko nti ne mwaka gwa 2017 waliwo ojja kusomako ku Daily Monitor ekulaga nti mwaka gwa 2017 waliwo embeera yali tetegerekeka nga egambibwa nti yinza okuvaamu ki olutalo wabula abakulembeze bombi bayanguwa mangu kolo ne bakola ki ne bavaayo ne beegaana ne bagamba nti tewaliwo ki tetuyinaawo mbeera ekola ki yakukubagana. Kitegeeza nti kino ekintu kivudde mabegako tekitandise olunaku lwajjo. N'olwekyo ndowooza dda nti ensonga lwaki ezo z'ensonga ezaaweebweddwa yo gavumenti ya wano ezeegaana negamba nti ffe tetulinaawo bayeekera betukola ki betuwagira wano muki mu Uganda. Ekirala gye buvuddeko waliwo omukozi wa MTN eyakwatibwa nazibwa mu ggwanga erya Rwanda Antabula nga onagambibwa nti yali yeetaba mu bikolwa mu luzungu kye tuyita ebijapodaizinga security kwegamba ebigootanya ebyokwerinda by'eggwanga. Genda osome PML ogenda ku mukutu oguyitibwa PML otekemu Antabula deported oba Rwandanese citizen in Uganda deported, MTN worker deported, Rwandan worker reported deported. Ojja kusobola okusoma eggulire eryo. Kakati ekyo nga kikulaga nti Rwanda Uganda eringa kwegamba bwemuzaayo omukulu Sezibeera yavayo n'ategeeza nti waliwo abantu Abanyarwanda abazzibwa ewaabwe nga tewali nsonga okuva mu ggwanga erya Uganda abawerera ddala 9 n'okusoba. Ate nga kigambibwa nti n'abalala baakwatibwa ne batawozesebwa gye bali mu makomera g'eggwanga erya Uganda abawererako ddala 17 nga tebalina nsonga zikola ki nga tebalina nsonga z'abakwasa. Era nga bagamba nti amawulire emikutu egimu bw'ogisoma gigamba nti okwatibwa kw'abano Kayumba Nyamwasa akulye emabega ekibiina ekyo ekyabayeekera kyekikuli ki kyekikulye emabega nti be bagezaako okuwabula gavumenti ya kuno okukwata ki
baberenga abakyokoza gavumenti yawa yalwa ezo zensonga bw'oba osomye eziriwo ku lunaku olwaleero eziraga lwaki gavumenti ya Rwanda yavayo nekola ki negala ensalo zaayo ne Uganda. Okwongera kakatono ennyo era okusinziira ku BBC abantu olwenda luno abagambibwa nti baziddwayo bagamba nti wakati kuva mu January owa 2018 tuuka leero abantu 9 basibiddwa baziddwayo 17 bajjudde makomera ate nga tebawozesera. Embeera eno eriwo erese etya oba eyisiza etya omuntu wa bulijjo naddala Abanyarwanda ne Bannayuganda ku nsalo zombi akakati ereseewa munna abantu ba bulijjo bano kubanga waliwo olugero lugamba nti njovu ebbiri we zirwanira obusubi bukola ki bebonaabona. Kakati obusubi mu mbeera eno bulekeddwawa era bali mu mbeera ki akakati ng'oteeko nti okumanya nti ensi zino ziri mu mukago ogwa East African Community n'emikago emirala naye atumanyi nti buli ensi bwe zibeera nga zirinaanyiganye wabeerawo enkolagana wakati wa top level oba ku bukulembeze obwa waggulu waliwo n'enkwatagana ku muntu wa bulijjo. Kakati ensalo zino zombi bwe ziggalwa abantu Abanyarwanda ne balabulwa obutakola ki obutadda mu Uganda ekyo tekyabalobera kukola ki kusigala nga basala bw'ogenda ku nsalo zino eyekatuna n'eri endala eyekyanika eryekisolo ojja kulaba nti waliwo obukubo wabaddengawo obukubo obwo bwaki obw'ebbalibbali abantu mwe badde basaliikiriza era abantu badde basigala bakola ki bava e Rwanda nga bayingira eno abeeno badde bo tebakyagendayo nnyo stories badde tezikyalaga nnyo nti nga bagendayo olw'okutya ebyokwerinda nti move oba ekigere ekyasooka kyatwalibwa ki Rwanda okugala border zino kyekibadde kitiisiza abantu beeno okola ki okubeera nga bagendayo nnyo. Ate ekyokubiri abantu beeno bagendayo for business kati nga nziramu ekibuuzo kyo bagendayo lwa bya busuubuzi ate ng'ejjukira nti singa oba okozesa obukubo buno ng'olina ebyamaguzi kitegeeza nti oli mu kukola ki mu kumenya amateeka k'okusa byamaguzi. Ekyo kitegeeza nti abantu abasinga babadde balina kukola ki kweyambisa makubo gano agali mu mateeka nga bava mu Uganda badda mu sayidi eya Rwanda naye Abanyarwanda abakoseddwa olw'ensonga nti bangi abafuna eddagala eno mu sayidi eno eza Uganda mu disitulikiti zino eziriranyeewo ntungamu Kisoro ne Kabaale abafuna obujjanjabi nga babujja mu Uganda. Wabaddewo abasomera mu masomero ag'e Uganda owulidde nti waliwo n'abantu abalala nga njogera y'ennaku zino bweri nti okweyiya ng'ayinza obutafuna ssente zisobola kusasula misolo naye nga mu ngeri emu oba endala akozesa obukubo obwo n'afuna akantu katunde no mu Uganda n'ajjamu ki ejjamba owulidde. Naye kakati okubeera nti ensalo zino ziggaddwa kikozesa abantu omuntu wa muligi kimunyigidde ddala nga wenkulagaze nti Abanyarwanda bangi kakati ku lunaku luno oba paka essaawa ya leero bye babadde bafuna kakati kitegeeza nti omwana wo kubanga olusoma lwaddamu dda kitegeeza nti omwana wo mwaba abadde asomera Kisoro oba Ntungamo oba Kabaale nga tugambe abadde atambulawo oba nga motoka yebadde emuleeta ekitegeeza nti yayimiriziddwa. Ekyo kimu. Ekyokubiri nti wano mu Uganda femu ku nsi ezisinga wano mu East Africa okufulumya ebirime bino ebifa amangu kitegedde nti emiyembe abantu balima emiyembe wano ennyaanya n'ebintu ebirala ebifa amangu. Kakati okuva nga 28 okutuuka olunaku lwa leero oyinza okubalawo sabbiiti nga 2 kakati gwe teeberezaamu omuntu alina ennyaanya zeyateeka mu konteyina zino emmotoka zino eza konteyina oba muzimanyi trailers eza konteyina ennene ezo zibeera n'ebbugumu ly'amaanyi nnyo munda kitegeeza nti wootuukira
wovugira ove Kampala otuuke ekigali era ennyanya ezimu ziba zikoleze ki ziba zifudde kakati we wayitawo ennaku bbiri ng'emmotoka eno terinakutuuka ndoza ekiddako oba okiraba abantu bangi wano omuntu wansi afiiriziddwa nnyo naddala muki naddala abo abakola ebyamaguzi neki abakola ebyamaguzi ne Rwanda twategeddeko nti abasuubuzi ku sayidi ey'e Uganda mukyala Amelia Kyambadde akulira ebyobusuubuzi wano minisitule y'ebyobusuubuzi mu Uganda yabawadde amagezi nti ebyamaguzi byabwe babireete mu butale obw'e Uganda babitundire B'Abanyarwanda abadde baleeta eno ebyamaguzi waliwo pulaani yonna oba enteekateeka gye babakoleddewo okulaba nga ebyamaguzi byabwe nabo tebafiirwe kakati gavumenti ya Rwanda yavaayo netegeeza omanyi obuzibu obuliwo ku nsi zino ebbiri nti bakyagaanye okuvaayo okukkiriza amazima nti waliwo ensonga ey'amaanyi bakyakuyita lukyalinga olubala kulinga okubala olusaagire gavumenti ya Rwanda yavaayo netegeeza nti nga 28 nti tugaddewo ensalo yaffe ne Uganda eyegatuna oba eyekatuna waliwo okuddaabiriza okugenda muki okugenda mu maaso ne bagamba nti mukozese ekkubo eryawa ery'emirama mu busozi mu Mirama Hills amuyite musobole okukola ki okutuuka muki mu Rwanda ekyo kitegeeza nti gavumenti ya Rwanda yavayo netategeeza ki netalaga kiddako okusookera ddala Amelia Kyambadde okuvayo okutegeeza nti abantu batunde wano ebiki ebyemaguzi byabwe akatale akali wano tekamala ebintu bingi ebibadde bigenda e Rwanda ebintu bingi ebigenda mu nsi endala ekyo kitegeeza nti ate nga ne wano mu Uganda tuwuliranko bantu bayimirira ku nguudo ne beekalakasa nti tewali nnyanja oba ne beekalakasa era ogenda mu Owino n'ogenda mu butale nga Nakasero ne Kasubi n'obisanga nga bifiiriddeyo ekyo kitegeeza nti omulimi era agenda sigala akola era agenda sigala afiirizibwa mu ggwanga erya Rwanda bo tewaliwo nnyo tewanabeerawo nnyo strategy ekola ki ekolebwa nti abantu bakole batya kubeera tesobola kubeerawo kubanga ate bo bennyini bagambye ate temwega mukola webale nnyo kitegeeza ekintu kino bo baali bakyetegekera kusonga kuffe kubanga omunauganda omu yagamba nti abantu abava e Rwanda nga bajja eno bw'oba munyarwanda tebakuwa clearance ejja naye oba murundi bw'oba we Congo oba muna Kenya oba muna Uganda clearance bagikuwa n'okola ki majja NTV yakwotingako omuntu omu ku boda n'agitegeeza nti n'emmotoka ezitava nga tugambe zaayise mu Uganda naye nga tezavudde mu Uganda tugambe oli yavuze emmotoka n'agijja e Nairobi oba Kisumu ng'agitwala e Rwanda emmotoka ezo zifuna clearance naye emmotoka eziva mu Uganda tezikola ki tezifuna clearance bategetinze za Uganda buli wakati wa Uganda ne Rwanda owulidde kakati ekyo kitegeeza ki ekitegeeza nti Rwanda kino kye yakola ekoze eki eringa yakyetegekera edda eringa egamba nti tubonereza Uganda oba tufiirizibwa oba omuntu waffe afiirizibwe naye nga Uganda tugiraze nti naffe tukola ki tetuzanyibwa waliwo n'amawulire ge tulaba nga galaga nti obutale obwabeeranga wakati ku nsalo zezimu ezo naddala ene Uganda nti bwabeerangamu luli abantu bayitiraddala baveerwa naye kati weesanga nti abantu batono nnyo tegeeza abagula ebintu okuva e Rwanda tebakyajja ate kirala ddani nti era kino tetukiinaako nnyo obukakafu nga bannamawulire naye njagala okwotinga era munnamawulire BDC Claire Balungi Christine Balungi agamba nti waliwo amagye ag'eggwanga erya Rwanda agakola ki agateekebwa ku nsalo nga amagye gano omulimu gwabwe si kulumba Uganda oba tiisatiisa Uganda amagye gano gaali gakulemesa bannamawulire bannansi b'eggwanga erya Rwanda okusala okujjawa
okujja eno ekintu bakituusizza webale nnyo era ne bagamba nti amagye gano gaziba obukubo bwonna gazibye obukubo bwonna obadde bukosibwamu abanyarwanda okukola ki abanyarwanda okuyingira mu Uganda. Ekyo kitegeeza nti balinga abaagala salirako ddala enkolagana yaabwe ne Uganda kwatagana yonna wakati webale kubanga wotuukira okuteeka amagye gaziyize abantu bo okudda mu nsi endala kikulaga nti eri gye balaga teweesigirayo ddala. Tulaba kkiriza tuwummulemu bwe tunadda tugenda kuba tutandikira awo.